Ulabanga tegali unga bulikasera tugambo yongera ola iketampe konga bidi kiba kibi nnyo kitegeze motoka ina weisa amachi amazalo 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 anti wetujja tugende mpola mpola musobola okola okukwa amazi gayamba kye moto amazi singa amazi agutegaba we motoka ebegenda kuchamuka okuchamuka okegedde okutya mukabiki byegenda okutta oke twita gasket niyo mukakya munini ebegenda jyokya gasket eyo yawula amazzi nekoyiro okegedde nakati mukujyokya kitegeeza biba bigenda kwegata amazzi gagigate naki ne oyiro kitegeeza binyini oba ojyona kuba amazzi galina kubeera waago ne oyiro alina kubeera waaki okegedde kitegeeza singa amazzi tegaliimu emmotoka ebegenda kukola ki waliwo n'ezikwata omuliro mwani muzabyekeezi nowaayo emmotoka yakwatidde ku kkuba omuliro n'ejja neggwawo oluusi kiba kivuddeko ki ku mazzi nga temuli emmotoka terina mazzi n'ekyamuka n'ekwata omuliro olw'ensonga tewali kikulingisa yinyini eno amazzi gayamba kukulingisa ki yinyini okubanga emmotoka bagayiramu awo bakulu ng'oggyeeko amazzi ki ekirala kisoboleetera emmotoka okutambula bayinza okukubuuza ne bagamba ng'oggyeeko amazzi ki ekirala kisoboleetera emmotoka okukyamuka amafuta ate oyo teekamu switch awo teekamu switch tokuba serefu wabula teekamu switch biganye aulimba bigawa wasoka kati awita utademu ekyo mukirabe ekyo kiki fani fani muje bafani kisikira kiri mu mazi biganye je kutere ukwata yo gwe bajja kute mapenga ogirabi erimukola ki era wokwata wane mpe woba ogiwuli yange ekola okyegedde nti faani eyo kyolina omanya nti jjamu baaba kiwedde linda jjamu nja kuddamu kugamba zeeko jukira omuliro wano guba gugenda ate tewali kati kati labayo faani eno singa eba tekola tewali kiwoza mazzi gano singa eba tekola ki kitegeeza faani bweba teriike era emmotoka eba egenda kukola ki kukyamuka yadde amazzi gakola ki amazzi weegali naye tewali kigawoza kitegeeza guguka gajja kuba kyamuse kyolina omanya nti eno yinyini guba muliro newookwatawo wane eno yine ebugumu olwedde obwedde ekola ki okyegedde kati weetambula n'etambula oyinza n'okukwata wane ediba n'olirekawo nti waba wakolaki waba wookya nnyo biba byuma guba muliro yes enookubanga ekolaki gwe kasito yakisa emmotoka wano yo ngaekolaki tewali pesa nti lyonyiga nti lyegendagendako era weba tekola kitegeeza emmotoka eba egenda kukolaki olw'ensonga tewali kiwoza maki tewali kiwoza mazinti otegeera kuki nga tekola era olaba emmotoka nga ekyamusa wali emmotoka osobogiraba nti emmotoka eno ekoze eki ekyamusa tugenda biraba byetugenda osoma byetuliko waliwo geji ya tempulica awo mu kisaawa singa olaba akalimi nga kayimuse weekati akalimi ako wansi wabeerawo si etegeeza ku waggulu ne wabaayo eki etegeeza haani singa akalimi ako kawambuka ne kava ku si ne kagenda mu eki kitegeeza tempulica eba eriki okyegedde awo kakutegeereza nti emmotoka ekoze eki ekyamuse kitegeeza oba olina opaakinga ebbali aye tokalinda tutuuka mu eki we katuukira mu eki eki kiba kirala nnyo kaba kalina kuba wansi si ggwe
Mulimu go kulaba. Ndi makanika. Ochegedde wamma just tuli ku bintu biki ebisobola oleetera emmotoka okukola ki awosagala mwerabirewo nekugamba nti singa emmotoka tebaamu mazzi ejja kukola ki singa fulani ebatekola egenda kukola ki okyamuka mutegedde amazzi weegali naye tewali kikakola ki kigawoza fulani eyo yekubanga ewoza kati ekirala oyinza ogende wa makanika Mamba makanika nabo bagezi. Tulifena. Oluusi kati abaana abaana badda ku masomero nga sente zaamubuuza abaana te oshege kati gogenzeyo tuteye mmotoka omugana waye mmotoka ene ekyamukakyamuka nga jesiti kantu katono nnyo. Oshegedde kati ye kyakola nga yagala okubba. Muna basoketi eni. Mujabe ekwata ku ki kufaani wali. Asobola mmotoka asobola gikyusa wayali. Filipina, imendo kaso wa jisko lachi, aso wa jichu sawa ya ringi, mkujichu sawa ya ringi. Fani eno, teka muswitch anayi naka papuli. Mbaka tambala, kala akaboya sa mtu. Teka muswitch yao mko. Anayi naka goya tuweko katona yao. Tetugenda kateri, tetugenda kateri, waka vela, inaka vela kampi. Nadala kavela, waka gundi, gundi. Kanakola, leta kari, kaji kosa. Njaa tulaba kavera kanu. Niwe byokuliyabi. Empewe kakube kazaa. Mutunule mulabe. Kaka no kali bulungi mukalaba. Atwe ngateeka wana. Kakube kazaa. Eh? Ekakube kaza kuchi? Kuyingini. Singa kakuba nge kaza bweru weti. Okegedde. Kitegeza ere moto kegenda kucha mukako rwensonga. Kati omakanika baya kukoza akakodyo. Mu kifo kyo uzange woza. Empewo ejikuba ate ejikola ki? Ejifulumya bufulumya kitegeze ebegenda kukyamuka. Gw'olabe nti fani ekola amazzi weegali oshegedde. Ajja kugamba omanyi fani oba nfu oba mota ya fani nfu oluusi kisinzira mmotoka ki. Jamu swichi. Ng'oluusi fani eyinza okugula emitwalo ataano oba mota emitwalo abiri agambe nti kiki? Kifu. Ajijemu agende akuleetereyo ekikadaga kino gye twajjemu eno ye. Iyo yenyini jaba kula ki? Akundisa. Jaba zamu. Omwadde mitwala atano omwadde nereba. Mama. Muntegedde. Ngabana babate bazze kusoma. Uli naso. Kakati bwamalo jikola eh. Ino kuteka kwa kan something like that. Anti kakati. Ndabenga kakati. Kino just ndi mukukiraga. Ndi mukukulaga ekintu kino. Ndina wo twale motoka ye wa makanika. Ngomanye kiki? Sikukubba. Kwa kakati wobota dewo wa.